Ugandan lifestyle, amanya zese gavambo lishidi. Mwebale kulaba kusano kugoberera embo zona zona zetubatele deo. Wanakulefu sao media. Anatela, nina umgenyo wenja ulo. Ono, mbela kojawe. Ni wakubade, umangu ita muwala wange. Ono, ava muwala wange. Ngutusobo doko wanga tukumi yao kufakusaya chenye nyentebe. Omutu usewaka wano watu ukide. Kasoke muwa mkisa, yeyanjule na uruwa nyuma tuwe yongere yo mama. Amanya gafe. Amanya ganyeze Caroline Nabagala. Caroline Nabagala. Etse mkonja. Obadimwa. Bade Saudi Arabia. Hey, ochukubi ya miyake emeka mama. Ebidi. Ebidi? Oyagala chida ye emeka. Kansoke mpumule mkana. Ebe nabira uruwa nyuma. Katika kati ndaba otukide mboko wabadde mukusika mugwa tikiti che cha jituseko kama ange yajinyime ngata kuvunanaza yangambye muyeta ina tikiti yali ku kisawe nangambo jagenda ku sande sande lwali nangambo jagenda ku sande emugamba kale ate lwa tukolwa ku tano nangamba fulumi emigugu jo tujitwala kutisawe Saudi jojo jisanga okay kutisawe cha Saudi ninjifurumia ninjiteke bweru ne bajiteka mu motoka motoka ninjitwala na komawo bwe yakomawo ne tuwebaka kumacha sawa bibi na ngamba yambala tugende kati ni nyambala mangu awo nansanga na ngambo mazo kwambala ndiye na ngamba munyumba yange temuli kamera nandi agadde nkwaze era n'emigugu gyonna gyaziza ku kisaawe tegiriiyo nekiri mu motoka yakugikusaba emigugu agitwale ku kisaawe bwe yangambye era nze nange neŋŋamba ne bannange bembadde nyumya nabo nembagambye emigugu ginsoseyo ku kisaawe mwali mukirabyeko mbunze ate njagende nkya ku makya ng'emigugu gituuse ne Uganda bwe batonze bwe baŋŋamba nange ninji sindika ninji bawa guno n'ogwo na gudi nimbi bawa kati ata akwaza kinge mugu yabadde amazo jazi nganyi mazo okwambala nangamba nekimu ekiteteeyi nzigimu n'abaaya nzigimu n'akaleka nzigimu ne piti hata wabaya zaaki ndoza yabadde amanyo banina mu sente balina gorodi yabadde amanyo banina mu sente gorodi musonse senga muno mu nyumba mwademu gorodi muyitirivu nyo zaamala orogelo kebera gorodi we wali mifo ky'okwaza gwo aba banchogere ntya aba tanzikiza mpange bisere binji mbadde nga mu nyumba nze kanga tabawo yaba amanya to inabyo kwata ko ne byatalaba baye bo yingira mu nyumba jikwasa nagamba wanonjagalanga watukula wano tulongosawo ne tuggalawo tugulawo nga abagenyi bakoze eki ekyo kucekinga gwe kyakuyisiza kiti sakitegedde singa nadde nkitegedde twandisisa omugwa sandikkiriza wamulese sakitegedde lwa nsonga nze yansanze mazo okwambala abaya yange naŋŋamba wejjeemu ndabe nga bw'onyumye ng'ogenda Uganda neŋŋamba ninzijamwe abaya ninjiteeka wali kateze ntandika omugamba madamu kweyise malabisa geddi kulu kweyise
Nangamba you are wise, but I want Shufi. I want Shufi coloring in him. Lazima, shade my lips, Barra. Abanga, but in ways when that's Jacob's take a body. Can she about a bit again? Era nanga onadesi nategeera nti anjaza n'engamba ye onaali ku ki kati ne nzijjako kati n'engamba sumulula n'akaleega ndabe muno tolina ky'oyinamu ne nkasumulula n'engamba madamu kiki n'engamba nina okwaza omukyalo yali myaka emeka abadde myaka emeka abadde myaka nga asatu mu mukaaga kumpi mwenkana era twenkana nze nina asatu mu musanvu naye nga abadde mwejo kubanga nalaba enkama ye Kati kakati, paka, amaze na kiliza gwenoda. Kati, bwe maze, na ngamba, onsonyi weche nkoze. Atene yetona. Na imba dene no chikola. Na imi kugujo, kuchisawe tejidi yyo. Jasuzeri, baba jakolera. Era tugenda gena na joka timu motoka. Kwaade tuino jaza na yevulichimu, tuachiziza mungabe, tuachisanze. Echuwe ya chingambi ya na mtu nolinde. N'obusungu oba ne ngandi mukakamu kubanga nabadde simanyi kikyanjirizaako kubanga nga sinaba wagenda bajja ne bangwako obugwe waka ne bangamba yambala abaaya tukutwala ku corona test ne nyambala abaaya banvuga bantwala walala kati ne mugamba madamu eno gye tulaga wali eddwaliro nangamba afe tugenda bali mugenda kwejjanja bisaji Yeri abali bagenda kungira kukebera covid nangamba nedda fena tugenda muchi mu ndigaza afa bwetuvayo tukole chi tukutwale era bwe kyali bwetwava eri mu ndiga ne bantwala kati kusawa era desa kulaga face nyikavu nenga nategede ningamba kastamba de muchi madde mulungi sina kintu kye nakoze chi kubanga fe tuyitira mu company zitwala obudde ne zitusomesa nze nasoma omuwala bu weeks ezo Ninsoma n'oluwalabu nga sinagenda buwalabu. Tiketi yange yali yanaku 10 ne banzayo exceed training center era gye nasomera enaku 10 nga nyongera osoma omuwalabu yaani omuwalabu yeki omuwalabu ye mtu asobola okukeera ku makya kano okalaba nakakwata n'akateeka mu nsawo yo ng'ateeka ke kano kaki kati nkera bidde bakayita mu luwalabu naye bagambala bata bakambala wano kano kange kali kwa abaya yange ne kano Hmm. Ye muntu asobola okukwata kana akantu. Kati bunano bwe baba sajja. Nange kojja diri ye baba sajja. Kati mfana nyinti. Mfana nyinga abakazi. Anti okamba de. Kati obo. Akakantu okalaba. Nga sisa. Obosa okatadde ku byo ino kasembeza wano. Ewa, wano. Ewe kati okabira. Ainzo kateka mu nsawo yo agamba nti wakabi. Ngola kuwa iliza. Tayagala ogende anti wamugamba wamulaga nti gobova mimba yeto genda kudda. Kati kyawo kyobera wewala. Oba wewale. Wacha abaye wewala. Ya bayagala okutusaako obuzibu bwonna. Kati aha, akizudde ebintu byo bino bino tebiri. Tebiri mu kati. Yakusabye okuddayo. Anti nkujjira ensonyi ne zimukwata. Namba kana akabani. Akabani. Nangamba Caroline onsonyi we nampa Gorodi. Yayise yisenze muwadde abaana. Ukaka soye Gorodi. Ye bwe yangambye. Bibadde bingi nga bijjudde muno. Abaana ku kisaawe babitutte. Panga nze mbadde sibyagala. Nabimpa kampadde kajjudde nga mulimu ne earring. Kale nze kiri kye yankoze. Chanson mutima n'engamba sijja kwambala bintu bye. Naye kati bwe nabiraza abaana bo ne batandika obbijjamu. Naye mu kubimpa abadde angamba mbu abiwadde abaana bange. Kubanga yabagulidde flaska bbiri ziri muno. Kati ne tujja ku kisaawe ne mugamba madamu tiketi. I want to show you ticket yana. When ticket yana? Nangamba ticket otambula neto najira bako. Sina jira bane passport sijina na inkama. Sina chenina. Nangamba. Ella fi. Nti wedi. Chawa ngamba. Nitugenda. Paka kukisawe. Nitu ingida. Nivakura bibayi no kola. Nivigwa. Natugenda kunyonyi yemi kuku. Nateka yevi nitu. Vina nivigwa. Najuka nkwasa ticket. Nkwasa nebinjo. Mwetisira chonga naba kuchima tunda baba ko. Ngane wifi evuddeko. Kati sina wenyinza kubira muntu yenna. Era muganda ange sala mwebazanye Dubai. Anyambye nnyo. Singata badde sala nze sandi kufunye. Kubanga naba bana badde tubasaba kumfuna. Ate bandi funye batya. Sina line
ye Saudi yagano jimba mbadde sina wifi kutsawe te kubadde ko wifi n'abana bonna babadde tebaina eche Saudi kati kakati nkirabye echo okusinziranga omunyumiza mukugenda ko naye tulaba abamu ne bamugamba nti ekirungi gy'obadde tewabadde juju juju yate bino byakaloko kalenzi babadde babikola naye nga tebabikolera waka babadde balina gye babikolera abagenda ne basala endiga obwo biba byakusaddaaka kikirizibwa endiga tebasala ne kuyidi aduha babisala ne munaku enjala babadde babisala oyo juju bamuleeta bwe nali nakajjamu eyenju baleeta ebinyonyi bibiri ne bangamba byakuwa emmere n'amazzi ne bangamba byakukyusizaawo ebisula ne bangamba ku wiikendi byakunaazibwa ne bangamba ekimu bwe kibula nja bireeta singa bifulumyemu nendaba embeera nga ekalubi saabibwa mmere olwasooka nolwaddako saabibwa ate okukanyumidde ebinyonyi nabyo mu contract byalimu nti noyina okubijanja tebyalimu naye omuwalabu bwe natuka mu ndaga mbeere ekimu nja kkireeta era ngamba nja kkireeta kati kuliko ekyabula kyafa kati gwokakasota no nabyo byali mu jjuju weŋŋambira nti no byali mu jjuju ekimu kyafa twali mu winter kubanga nze natuukira ku winter nempita omukyala naŋŋamba kireko jja kiraga baba baba yajja nembimulaga nambuza obadde obiwa emmere nensirika nambuza obadde obiwa emmere nemugamba ena shwaitani ana mafi give shaitani togeremu nnyo mu luganda nemugamba nti nno bine waffe tebikkirizibwa nze siina bbi wa mmere nayomba baba nayomba naŋŋamba kale bikwate obisuka kwate okasuuleyo eri mu zibaala nikana akalamu okate kagende kubanga tekalina mugaso kati gwenga gw'omuntu tebalina kye bakozeeko nti kineene oba kyakusindikira oba bi bayomba buyombi naŋŋamba kali akafudde nkasuuleyo tebalina bo wano mu buganda ugamba kukutambulira oba kintu kyonna kyonna kye bakukola ekyekuusa ku ebyo nga kikosa obulamu bwo baleeta ekinyonyi nga bakisaliddemu eddagala naye nga kisambamu kati kati nze simanyi yakireeta nze nakisanga awo ennyumba yaffe ebaddewo ete waneno nga wabweru galagi kati nze nali nfuluma mu galagi nekisanga awo wansi kati bwe nakiraba nga kisamba naye nti okiyitako nenkirekawo kati madamu bwe yazukka nembimulaga naŋŋamba kijjeewo okitwale mu kasasiro neŋŋaana nemugamba nze madamu sikwata ku shwaitaani ezo shwaitaani waffe uganda tezikkirizibwa naŋŋamba gw'otegedde otya nti shwaitaani naŋŋamba ako kafiiridde awo neŋŋaana kati eyo mu buwalabu baleeta balaja baba basajja nga ggwe ababeera nga bavuba oli musajja oli raja nono kujja naye raja kati rajja najja n'asaba sente ne bazimuwa n'akajja n'akatwala kati ne baŋŋamba mbunnongooseewo tewali bulabe kintu kyonna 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 nga olaba nti omuntu bamugize n'agwa ddalu okujjako twagenda eyo ewaabwe ne batandika okukola ebyo ebyokusamira ne tusala endiga ne bayita abantu ne bafumba ne baleeta ng'ebyabaganda ebi oluwanyi olumanyi nga balukolawo ebati nga boogera erinnya lyange nga balukola bwe baŋŋamba nange nti ffe twagalodde wano nange nababuuza ne baŋŋamba ffe twagalodde wano tetwagala kukuloga naye twagala okukomewo kubanga te kati nandikoze kibali oli mu nsi yaabwe ozo osobola obagamba nti nedda mulimba osirika nobatunuulira eddawo ennaku akantu nekatandika okuntambula wano era neŋŋambako oyo saala kati nekamala nekajja ne wano naye wano omukono gwali gunuma nga guzinnze saagenda nampeta nali siri ku famire ogende saudi nze
Kati olumwa mukono bera ano nekola we kutwe kutujirira. Ina masanyalaze negajja nga saa kujjawo. Oluvanyuma lw'okukira akabwa oluwani. Kati ogwo omukono nengwisanga ko kalobu. Naye yenyini nembi mugamba nampa akabani. Akabani kaliyo. Kekachigoba. Nangamba bera ngo lisaka akabani ward. Ward. Kati kakati family je baddemu ya bantu wange. Yange je baddemu wakka wetu badde. Babadde batono nnyo. Babadde bana. Baba, mama nani? N'abana. Abana myaka ngemeka. Myaka mukaga. Abana myaka mukaga babira ne dalu basumbuwa nnyo. Omuwarabu akkiriza omuntu okumukwatira ku mwana. Takkiriza. Kiki ekiraga nti takkiriza? Akuwa amateeka nga bakayingira mu nnyumba ye. Nagamba tolina buyinza bukuboya omwana. Ate waba akusobezza? Mugambe. Mugambe ko mugambe? Bijito omuwarabu omugambe. Omuropa w'abazadde? Nti madamu kati omwana yayasa TV. TV? Sente balina. Wokimanyi? Nabo bakabanga mmwe. Wamalo jasa checha samulaba yajjayo soda mu fridge n'agikuba neyatika tata iwe yajja n'agiraba banga diro lyabwe nze siritulamu bali ngalo nambuuza TV yabadde kinali n'akajanga simanyi luwalabu n'ensirika samuddamu ningena n'ennumba omukyala nimugamba baba agamba ki nangamba TV yayatise etya wabadde wano n'abaana ningena nimbuuza abaana mwana nangamba yeyajasiza yika nyini abaana bange mbaagala nnyo era Abdallah Ziyadi yenna gye muli mukama abankuumire balisi babo lwaki mbayita nti baana bange ekintu nga bakikoze babadde boogera titukikoze bebeegaana tebatera okay. Era TV bwe bajona bababuuza bakkiza kuba omuwarabu yali aŋŋambye emyezi egyo wabula kojja afa omuwarabu yali aŋŋambye emyezi egyo nanga sikomba ku musaala. Nfaaki tulonjala. Simanyi byonna bibaamu naye tulo. Twenda pa. Okay. Ate katugosinga ne kunze. Zenna ku bidi. Kituufu. Naye nze nsumagiddeko ate mu nnyonyi. Kati kaakati. Aha, awo. Omwana amala kumuzizula nti nno TV ajasiza. Taata we nampita nangamba omwana yayasiza TV ng'oliwa. Ne nsirika kubanga baba yali tayagala muddamu. Omuddamu ayinza okukuba. Abasajja bayo batamufu we bati. Nyo. Era omukyala we wakati ambira ddala. Ayitasa amukuba. Omukyala yafuga ewaka. Leka naawe ate kwogera bw'otyo. Omukyala yafuga. Okuva ddi ng'omukazi yafuga. Ebuwalabu. Omukyala bw'ayogera omwami taddamu. Bw'amugamba kino nkyagala kibe bwekiti. Bwekiba. Kitegeeza omusajja okukambuwala. N'omukyala okambula ati siko omusajja akambuwala. Kubanga ebiseera ebisinga omungi ate omukazi bw'aba yakutta omuliro yotasirika. Omusajja yakakkanya omukazi. Kituufu. Ate omukazi namuwulira. Kati lumu omukazi yampandulira amalusu. Twagenda mu katale nze naye. Mpulira. Bagiyita market. Nanjibula nkayita katale. Ninga eba supermarket. Omukyala n'agula engoye. Bw'asituse waka n'atazisima. Eri bw'aba tosimye ekintu okizaayo. Mu supermarket. N'oba wali seeti. Kugamba bateekawo goods once sold are returnable. Iwa. Kakati yali tabisimye. Lisiiti kye yakola n'agiteekawo. Abaana ne bagiggyawo. Ne bagizingazinga. Ne bagiteeka mu kasasiro. Kati n'ampita. Nangamba nonya lisiiti ewuze. Nemugamba sigirabyeko nginoonye wanangamba ginoonye. Ngina ninoonya lisiiti. Nyuma ebisenge bimeka magamba okunoonya. Bingi sana birala. Bisuka ne bisatu. Mwenda. Biba bingi. Nangamba gendo ginoonye mu kasasiro. Ningena ninkeberamu ningisangamu. Tibwingisangamu. Ninjireeta naye ng'abaana bajuyizizaamu ebitundu ebi. Ate baba tebakyagikkiriza ne bakikola we bati. Kati ye n'agamba nti abaana be basaajuuzaamu mbunze. Ne mubuuza madamu ondabye n'agamba mbuye. Nakaaba kwolwo n'enzira mu muwalabu. Kyojo kyaki? Lwaki nakaaba? Yangamba mbu andabye. Olwa nekiresize zaabula n'agamba andabidde ddala nga nzitwala.
era ziri mu zawo ya kati wakaba chaze tchakomya ochi yayomba nyo nansindikeri nampandulira amaso eche chintu chapisa bubi nyo saka maruso sikaboneka kuwa mukisa ne wafede tetubikiriza bamazo gakuwandulira wakaba ne mugamba njagala ngenda ochitegeezo bango kangamu ngachitegeeza nali sikangamu kubanga nali mpitu wa masikini nali mpitu wa maji munyu ngabye bintu bibakola ki olongana kuita masikini mkama wangu nenda tubafana yebo yali ampita kati ngampita mlalu ampita mpagala Bagala chichi, siye mwenye mburuzi. Ewe ilante. Na uli yanga we chai. Mga mamadamu mze njanga la ngenda. Kupangu lede baadi wa ngambi bagenda ngenda kule mize nanga sifu na msalu mwana ya yononye TV. Katibu naloozo kule jen. Kati kufi mwana baya jono nye atiba chiteka kukwezi. Kati na ni mugamba muna ngenze njanga la ngenda madamu. Sijia malako. Banga katisige ndafuna msala. Okay. Ate. Nze ndi masikini mu nyumba muno. Sina chenkola ne chikusanyusa. Na. Dale, tuyanzi sanje tuyanzi. Ngakuta chenkulako. Sema nyumba. Kuli domu kwaza. Nze bina sagala ko. Sagala bintu byabuto. Ito gwendi demba wala buwa mmala. Kati mulijuisi mkweko. Ndawa. Kojo ya gala kana. Wagambie chikoko. Koka mkola bubi. Koka mkola bubi. Uwe. Ale muka. Kano. Atako takaga. Neda muwe kano. Awa wana. Kamu alwa alwa dumana nyo akuna akali nako myao. Kojawa ngamalao. Ojaita nkusanukulira. Ni dangambo muleke. Ata amonsa. Mukojange sega muveko. Ate baba bwe batyo basega. Nikoje wa muho. Tewali sabu mu akantuko. Enzo kusani. Kale sebo munna. Ndumu kwa tuwa kejisa. Kwa jia wange. Ate nambi mwana mtu. Katigwe woko yede. Na yako ya. Adenze sega wa mulama nyone mufidio ze. Ya lagira vlogs. Kati na mwe unya kono mwala. Ya gabi romsaja milioni omwenda. Na mula banga atasa. Onogubazi kebele. Ono yinyini ya zikebele kumobile mani. Ngate ziriko. Naraba sega wanga atasa ranze ne unya. Sega wa ipsala vya vincha vederi. Simanyi nange namwe munyanyo namulabanga ataasa ngatageta bakiriza kulwana muwanywereko nze sagala vuto naruwa butelevu gogunze tuzakabe ye katali ngama ujako kutu kane zijira nze namukozo mtolereko hey jazza kulya Hey! Omu diye namu njua bayi no kulia. Omu duwa nanga abude saote. Tomari ya muko jange ba nange bambi. Yeta sobora kwe yo gera ko. Temuri. Ayayayayaya. Kujia na wito sana kulia maji. Yeah. Wali munji. Onna. Eta mwele za kavira ke. Wandi mutiza na kavira nga kakalu. So da wena amunyole lecho. Wandi mwede kalumba. Saji omulaba munende muzibu. Amu suda kuma mako jange sumuluaza. To ya Gana. Kama saga njangitia. Anti buoli avili atena gote gakola. Oina kulia limu. Gaba gaboyiro. Oina kulia limu. Never way I got a gacole, dividing. I'm not going to be a gacole.
Dragala nyo maji. Njagala gali ya masike kemba deni ya. Koi doko sumbosa? Nde kanzi siri ya buto. Uli achi, munyo. Ya kuitanga tu ingile nyumbo la bibu enfumba, nze sifumba visike. Yendi demba wala bimara. Amati, tomulekira. Tandike, yetu komiewa. Ah, katika kati, meyanzi zanze chokunywa changi maliriza. Katika kati, tubadde tujikumuwarabo. Amalusu wago, mukakuwa, gaku chakaranya noyagala n'okudda Uganda. Wamala, bya kuwera wa, gobutadda. Anti wachi nalinja gala kudda Uganda. Nalabanga, bwekuna dako kubawe chintu chala, sobala n'okunkuba. Kubanga omusajja yalina omuzomu bi gwe yalinga akola abaana be. Omwana bw'amunyiiza akwata ebintu by'omwana n'abikasuka ebweru byasulako. Agenda mu kisenge n'ajyayo omufaliso gw'omwana. Naniyo abikasuka omusajja. Baba n'abitekereza. Abaana tebaba nga babe. Nga babe. Bamunyiiziza abifulumya ate waliwo eshagala ajja n'abijjayo. Bamunyiiziza ng'abifulumya n'abiteekayo. Kati muli ne ngamba. Oba omwana wamunyiiziza n'akola ekyo. Naye nze. Ate mu kaseera ako. Lwaki wamusemberera nga bagamba omulaba ko olina kumubeera wala? Namubeeranga wala. Era omukyala yali yampa amateeka. Baba tebamunyenyeza kabina. Baba tebamu... Kayina. Si Kayina. Kati lwaki oga... Gamba aba Kayina tebamunyenyeza. Madamu takkirizo era atambuza kyennyumannyuma. Ebyo tebabikola mu ssabo. Baba, toyina eri mu Buwalabiya n'abaana bakimanyi. Tosobola kuyisa muwala ku bwoki. Wojja ajja ogenda kiri alamu. First of all, mbadde mmanyi engoyeze mwambala ezo za baya n'ebirala. Tekikkirizibwa. Tekikkirizibwa ebagaana. Kati okutambula ekyennyumannyuma gomanje kitegiwe weetega n'ogwa. Anti kati muli mu nju. Lwaki bo basimba ennyumba enfunda? Ettaala mweziri baba ava eri. Gwojjo tekikkirizibwa kuyisiŋŋanya na baba. Madamu yali yakiŋŋanda era mbadde sikikola. Kati alina akabina takubeka eyo. Abo balina ennaku. Nze nina omwengoye nzikulage. Nzikulage. Aluleeta n'olwambala n'onyuma na gamba olutu lwambala. Nja kuleeta olulala. Naye waliyo omuddugavu ayinza ogirira okusinga omuwarabu. Lwaki ababuba? Simanyi. Tebaagala nnyo oyambala engoye zikwata. Tebaagala weekoleko. Olw'eddiini. Ndoza abamanyi gyatwala omusajja. Ate nga ye yafuga. Ate abeerawo. Hajja kutambula omusajja ddemu bere mbabiri. Kati nze mukama wange ebbanga lye mmaze nga nkola afiiriddwa emirundi ena n'agenda ng'okuzika ennaagiraani. Mukama w'omukazi omusajja. Omukazi nga ndekamu n'omusajja n'abaana ne tusulamu. N'agenda nadda n'atusangamu era omusajja nze tankutteeko. Ate taŋŋambangako. Musanga nti wakukwatako. Taŋŋambangako sibula mmuwaayira nga ne mukama ndaba. Tanneegwanyizangako, tantunulirangako liiso linkwana. Era paka lwe mbadde mwana. Awo obuzibadde ku gwe nga tewemoola. Nagenda ng'ekyo nkitya nnyo. Nga ndaba Abawarabu bakwata abaana ku TikTok. Kasi omwereetera. Naye abadde tanneewa. Abadde tanneewa kubanze we ngambye nti adde tanneewa. Mu basindika sente zange zaali nnyingi. Gyali emyezi ena. Kati omwana oyo n'angamba nti tazirabye. Kati mama yali taliwo. Nekimpalirizo obuuza baba. Nimbuuza baba sente zatuuse. Yangamba nze gw'olina obuuza nze gwe waziwadde. Nga mukambwe nnyo. Nangamba sente olina zibuuza maama. Kalamu maama. Mafiana. Malumu anti? Mafi kalamu ana. Kalamu maama. Nesobola okuddamu n'okimugamba olw'okubiri. N'oddamu n'omweyogerezako nga naye akulaze eyo feesi. Atekana agamba atya? Kalamu ki? Kalamu maama. Omuwarabu naye yali akyasoma. Maama.
Mpulira aga mati no mama njagala kalamu kalamu mama. Kalamu mama yogera ne mama. Kalamu mama. Aha. Yogera ne mama. Kyabategeza. Ngakambu walata. Ndobozi ngonda bogoli situ denyo ngateye sibya. Ayisa nawo. Nzulimo mwala buyambu kwe ne banne ibane bajja. Ate baba akone banne iba nyumba emweli wanenda lelele banakulira baba ayo bulunji nyo enyumba kiziko sejo tebagala tayagala neibo eliya mulabi okay nayi wale kana fetu bade kuflat wansi wano mukoze eki kubugolira omwana yayi wa amazi kati ditayiroze omwana naserera nagwa bambi nagira nagama mbunze mulabi na Yesu fuddeyo yakuba hochi yakuba omugongo teyamenyeka ate yamenyeka mama we nabogola nyo. Mbadde mali musajja ya abogola. Okusinga mama ya singo bogola kubanga ne baba bambogola. Kati baba wa banga abogola bwatyo. Mama yabo atulika butulisi. Na abana babogola. Abana wagambe batoto batinatusa bogola. Tikoja. Omwana wa mwala bugwenga yakubogoledde otudde. Ize? Iye. Ntulika. Omwana omwala bunga yakubogoledde. Kino ekibatu olaika gwe tukikwatanga muko kinyige muko. Babogolera bazadde. Olo oluyolo nga nalutuusiza ku mwana oyo ayinza okuddengula. Osula wa, oba otusofira mu Buwalabu. Ng'okuba mwana w'Omuwalabu. Oyagala vundira Buwalabu. N'ebisumuluzo. Tusala nkoko, ogoyo onyumya ebyo. N'ebisumuluzo biba bigenda mu nnyanja. Si mukuba nti mumuwulubaza. Naye mukubako just tusayisayi ne tujja okumemwa kumusomesa somo. Gonis. Chichi. Bakuletera polisi. Nganji nyonyola. Nina. Tuwa kama soa jiwa ime tuwale itano nende. Iwe tebi kwa langa Uganda. Ziye nsi nongo semu. Sise zinezamba. Okay. Iwe tebi kwa layo. Tage na jiku watete anajo kubanga yevuli wali woka. Kati oyo mwana kuboko lero bo ina mwoko lila. Omsiri. Ato mwana mwana bo omsiri ikirila. Taba nabuziko. Na yebu ya wogula nawe na wogula. Rwa chite baba na mpiso mwana uyo mtu kubogula. Walwe ya liyako wogule teko. Nukunkuba, nukunfungula. Ndilina. Nukunkuba. Omwana nga kuba atango wagambe ni miaka jama ama we. Nukwe na kufungula, na kufuma shagala. Gende Uganda. Bagala. Nyebi tuwe tibi kuatagana. Wangambi wadu vayaba na bubakati. Bati ya basada ya baine bintu ya baba teka mwa mgamba shagala agenda. Tuwali agenda boleza. Tuwali agenda kera cha kufumba. Katinga baga mba lesh. Lesh shagala luhi. Nga mama wabagamba agenda aja. Katinga baga mba kalori ni mafi luhi. Lazima ejres. Baku gamba toni na jola gatula. Ewe mbitegede. Ovitegede. Katile sawe yatu sense na deni nukufuru mabakati. Katiba ne mama ya kabi. Ne mama. Nga akuchina. Oba ya badaga jakuntubo ya mutima. Ya badaga china kula ganti alumi doku wanzi mnyumba yo kabi ya badaga saini yangi nene nyo. Ya badaga inachamini. Ganzira ninachinafunyi. Ya badaga. Ye mwamvuma. Zene nkaba wa manyanumi guwa nyonyonyonyo. Kati nze mkugenda kwa ngevu ya kabi. Chinda genti anjagala nyonyonyo. Ya tayo mnona kwa kwe. Ntukeno nzireyo nambo mwarabu namulese mumbera mbi lazima nina okuddayo ninga sisobola omwana akubogoledde kiki wakolawo omwana oyo kulekera okubogolera omugamba abudala kalasi kalasi biwedde oba okumusirikirira bw'omugalulira olwi otalula omwana w'omwarabu teruggwa ajja kujjayo n'akambe Akambi katia, okundi sati sambu. Aka kufumita. Ewa. Nko vya guwa. Aha iyo. Mwana umwala buyansa la wakambi. Nalinka mujako. Nga akagalude. Uwe kumfumbo, kumunkovuzo ufumbozo nga mati. Walai ya mwana wa mwala buwana. Egende guwao. Wano zino siri nyo lino. Nko vya mwana mwala. Katia mujaka akambi. Ni kansara. Ne mama we. Ya ntunulida. Nangamba, baba ni dagala mnyumba liyaba. Nangamba, kiwela wagulu, jiwe first aid, oteke wado gamba kumwana, wado muku wakulu. Ilicha nyambu, mwana wete kama msala. Na enze, natuloba na kagalo kano. Nkofu yino. Njirabye, mademma njiba kuwa chivo. Atengo yoze bintu, okole minimu, toja mnyumise. Biuma biyoze ngoye, echu nchimanyi. Biuma biyoza. Tebijja kuzijja wao biziteekeyo.
jazzy jam, ozitekeyo msabu. Katika kati, omwana oyo, oyogedde ku kyokuba nti najja okufungula omuntu omukulu. Aba afaki kuswaza kola ki? Kuswaza. Anti wabalawo n'abantu. Hey, abagenyi babaawo. Abagenyi buli naku bakyala. Olwo okwambala empale zikwata nga tayina. Bazigaana, madamu azigaana, tazikiriza. Olina kwambala abaaya. Niwezibako olina kwambala olugoye nga luwanvu. Niwezibako ko ku mutwe. Bwoti. Bwoti. Ng'onyumye. Muwala wange anyumye. Mumulabye. Bwoti. Noyamba shite inga chikome no kubigere. Kwambala nyo stocks. Noyambala stocks. Okay. Natandika okukola emirimu. Kati omwana abeere nga akuswaza. Ne maama we amufungula. Abo baba babimanyi abakolayo babimanyi. Atibwe tosa babimanyi. Naye bali baba baliyo. Bali mu system y'abaana bo babimanyi. Maama we kati awo kiba kisuse nga baka kube. Taso tabakuba nze simulabyeko nga akuba abaana. Kati kakati okukambuwalira okwo kibadde kikuyisa bubi. Omwana we ne bw'aba alina ky'akoze. Akaba wakiri n'amuleka n'atamusirisa. Oba bw'amuyitirirako ennyo ayinza omukwata n'amuteeka mu lumu endala n'amusibiramu. Naye nga nnyumba y'emu. Naye nga tamukozeeko bw'ati. Okukambuwalira kye kibadde kisinga okunyiiza. Okunkambuwalira okumpita amasiikini. Lwaki wamugamba nti oli masiikini? Ye yabingamba okumala okulya ne bangamba lya bye tuliddemu. Ffe ne waffe Uganda kiri alamu. Mmere ki eyo gye baagala olyemu? Bayinza oleeta emmere okuva ebweru ne batula n'abaana ne balya. Kati kiba na buzibu ki? Ffe ne waffe Uganda si bwe tukola. Kati nga bwe tuli wano emmere bw'ejja gwe bakuwa eyo nange ne bampa n'oyo. Naye se sigamba nti fano tumala okulya. Ate nawulirako nti no baliira ku lusaniya lumu. Anti bwe bakola balya bajjo ate tebanaaba mu ngalo. Ate ogoberayo nga bazina. Ate nze mbadde mbafumbira. Ate oba tuukirira ku lujjo n'olaba ekiro. Ate ani abaleetera emmere? Igwe. Ojibayitira batuddewa mudiro obasanga mudiro nga batudde n'otekawo sifula. Mara otekawo sifula n'otekako olusaniya. N'oleeta asiru n'otekawo. Era bwe bajja bagamba bisimita nga batandika kulya. Bwe bamala okulya lwe banaaba mu ngalo. Kati bamala nga bagamba ojja otegula otwale olulimi. Bagamba you brush every after meal. Bw'omala okulya olina osenya ate tolina sooka kusenya olyoke olye. Kati kaakati nkulaba. Kusoomoozebwa ki kubadde okyasinze osanga ng'oli mu kiyumba mutuufu? Neŋŋamba nti kino ekintu kinsoomoozezza. Babadde bansasula omusaala naye mu bulumi. Butya? Omwezi gugwako ne basirika. Ee. Ne batakunyega. Balina gwe bakulumyemu? Tebannumye naye nteekawo akazito. Oba okusembyangayo kabanga kakodyo. Omuntu yenna omusasuzi. Mwezi bwe gugwako omukozi muwe ssente. Kati gwe wakolanga otya okubanja? Aba banjanga ne nnimba. Madamu abaana bange balwadde basindike ssente Uganda. N'angamba babba talina budde. Shogolo babba ziyada. Shweya. Babba alina emirimu mingi. Talina budde lindamu. Shweya lindamu. Wiki neyitawo. Olaga nti oyo omukyala mutuufu wadde ebyo byonna byonna bibadde nga bibeerawo. Naye mubadde nga mukkaanya naye. Lwaki tubadde tukkaanya? Kati ye tanyiiga. Nze mbadde nga nyiiga. Ye bw'amala okuvuma tanyiiga. Kuba bibaddewo omwana akutemya akambe, kusibye engalo, bwe yatadde awo ntya. Asibe feesi. Ky'ova olaba takaddiwa. Era enkya bw'azuuka nga agamba salaamu aleikum. Waleikum salaam. Bw'omala ogimutoolera ng'alaba ennyumba yo gimaliriza ng'akola ebirala. Gw'obeera onyiize n'angamba ndi masikini. N'angamba ndi masikini. Masikini waffe babeera basabiriza ku makubo. Naye naawe olina entondo. Kati omuntu okuwa ssente newakugamba bugamba ekyo kigambo mbu abagenyi bwe bajja ng'abagamba. Kati abagenyi saawa zino bagenda kulumba e Uganda bakunoonya. Basaba kunumba naye bwe bajja abagamba. Oyo masikini. Oyo masikini. Oyo masikini. Shufi. Shufi Uganda. Natandika abajira essimu oba abijjeyo ndowooza. Kuba ku Facebook. Kubanga babeera kati balina zi translator. Bakyusa bukyusa. Ng'abalaga. Bonna nga batandika okulingisa. Nanga batunuulira nga batandika okugeya n'okusekerera. Oba oswala mu maaso gaabwe. Woswala. Oba oswala. Mu butuufu ate nange bwe ntuukamu ne nkirowoozaamu ng'omuzadde. Kati abaana.
Kati gwe mmere bobanga gwaji fumba lwacho kirizo okulya sigaddewo. Lyeteeka lyaba yakuwa. Emmere ife yidde soka wejulire ko olye lwacha toli ojiwayo lino. Kali tegaba makago. Omuntu akulagidde fumba mmere kiteke kulusani yagituletere. Kati gwe ngofumba mmere ngobe goteeka wano mbweno yange. Lwacha toli na mama loku lya gwoli okena woli. Kati lyeteeka lyaba yakuwa. Kati okulita masikini kiwada kikulumanya ate ekira. Nyo n'okumpita omugwe eddalo. Wabwako kudalu. Babadde bangamba. Tinzo mungu wangete bukola. Urachi uche wadu wa sinzira. Bibanda gira mbu sibi ulira. Nenga biyo badobe ulira. Zimbade nda vanti mbi ulira. Nibu babadde bala vanti sibi ulira. Kana waga amadu ulimularu. Najimono. Echo kusatu. Bagala. Delays. Yevichi. Delays. Yevichi. Nimu siru. Ah, wanaki. Kacha umuntu akumwe usiru abakugiye konje buri runako kutoyina cyo rikorane kimzanyusa buri cyo kora tacyagala yegwazo kaleti bwakugamba ibgata sobora koza to wacha cyakuzukusaba mukaka we basisawa meka usinzira kubude mucyaziza abagenye bavude warabacha de babadewo babadewo basivude sawa 10 inyumba yo mwala bute surange dugala aba bari yeyo bakimanye nafa abali ntu kitegeye mutemu ina chemmani Mtu aliye Uganda, amanyikera kumasha na gamba, mpola ya kakadi. Kankole vya mmanyi. Sindikila ya mtu ala tano. Tamanyi gozu kolotia. Omwezi kugwe konga baku yisiza mbivu mochi. Mbasi manyi vidibu wala. Mbuka manevili mkakoko sibi manyi. Eza vya kakoko vyo indikuwa ngozi manyi. Aha. Kakati. Obude bugendo kuziba. Nga gowori guo kozechi. Wamanyiwo onzobera mu njyo mwala kubananga nga toyina sanyo abagenyi bazerero ne bachala abagenyi beri ola bakati tuli mu winter atatiko chala sawezo okay eba bawaga huwa ne gishelo kusawanya ne banyumya wakabozi ne baba kumira akabani sawa mukaga ne baba we mmere kati mwala wa soko ulize wano koja ne baba we mmere bamaloba we mmere Engiri emmere yabwe mukyere tebali anyo kukuta. Nemuleta kofi. Nemuleta ebyokulya ebirala. Biri ebintu gogendo byoza n'ebyafumbye. Mumpulirira nemugabula lutwe eyokubiri. Ne basibula sawa mwenda. Bamala okulya badda mu mboozi ne banyumya. Sawa mwenda baba bagenda. Bamala okugenda n'otandika okulongoosa. Chayi bamunywera wano emmere bagirira wali. Bamala okulya badda wali. Abaana basuula biskwiti babiteeka wansi w'entebe. Bayi wa amazzi olina okulongoosa olina okusimula entebe kino ekisenge bw'okimala okwata kiri kiri bw'okimala oyingira kiri kiri bw'okimala odda mu fumbiro ogenda kola kasameka byonna ebyo badde onyumye badde obikola bwomu obadde oyagala bikola nani obazimire mu jannaku nnya bwe bafamire nga y'abantu batono obeera mwogu kati nganze iyange badde y'abantu batono obeera mwogu bwe beekyaza buli lunaku kabaka wedde mwakako ebibyo biba bibi Bibabibi kati waluwa abalala bannaffe nga baba kola mba meka Babiji. Nga family chi nenze mba dogu nga buli mulimu nze nno okukola buli mulimu nga nze nno okukola nga ina n'okukola njagalera nsobola naye nkoyo omwala bw'okumbogole kati mu byonna byoyogedde kiraga ntoli mukyala muyivu obuyivu bwo ng'oli mu kiyumba ekyo abaana abo abato gwe abadde abasomesa mbadde mbasomesa Ato okusomesa mwa abawala bwa abakulu osomesa abaana. Lwaki? Banga mukamange nsitalina kigambo kyayogeddeyo kya luzungu kinsanyusa. Kyenyinza kumwenyumiririzaamu. Naye ate abaana babadde boogera. Bigambo ki byobadde ng'omusomesa? Abaana buli kimu. Yakwata ekitabo ne tugenda mu ffumbiro. Baba ne translator zaabwe. Ne musomesa mu luzungu nga wandiika. N'amala n'abiteeka mu ssimu ye n'abiteeka mu walabu n'abitegeera. Netusoma mu ffumbiro wiki ezo. Wiki eyokusatu nga talina kyamanyi. Netugenda mu kinaabiro ne mulaga. Oba guwa mu marking obubi. Buli kimu ng'omuwa 00. Nemugenda mu ffumbiro n'omulaga bwe bakiyita n'omulaga buli kimu. Ne bayita wiki n'akubuuza akatungulu bakayita batya mu luzungu. Ina H calorie. Nga teka mmanyi. Obusungu ne bujjula. Gwe bw'oba gwe. Okibadde kikuluma nga talina kyakutema. Kibadde kinyuma kubanga amala n'ayomba. Era okusoma namusomeseza omwaka gumu.
ogwo kubirite tusomye ngatakwata ngagamba sente zentu alaza bwerete bowali eri abana abatu babadde bayina kye bakwasa bamusinga nnyonnyonnya tera abana ye bajja kuba bagezi bakuba nti ekyejo kyabo ono babadde bamusinga babadde basobola okusoma ebbi satelite tazimanyi ekyeyo kyanyumiriza muki nga ekyaki ekyeyo emyaka ebiri gy'okoze kyanyumiriza kubanga nkifunyemu nyinza okubanga sitoma totoma sitoma kubanga ninayo sekoko zange zotasobodde kulaba sekoko nyingiko onampayo ku sekoko omwana gye yabadde ayagala tutukire maka manene aga mama wange gye ziri gali awe muyenga naye nze nagaanye ntagala kukola toyagala kukola mirimu ate eri obadde okola ki njagala mbeera wano ndi eneebake kale wulira omuntu n'omusibye sekoko lwakuba ayagala kwebaka ate owaali gabadde maka manene nga ngenda kufuna luumu naye mpanze aba alina okufumba kubamba mwana kati sekoko storage ziri nja kugendayo nga wayise ewiiki kati sekoko sisekokozokka waliyo n'embuzi waliyo bye lwaki oli mbya bulunzi mbyagala ewaffe twakula tulunda ebyo bimbagaata wali abalunda bana nanyi abaganda oli waawa ndi muganda actually nze nabagala naye nga mbyagala kati gwe ekitegeeza fulusi wo watemuteekanga mugundi mubya bulunzi mbadde n'obwongo kale bwe bampaayo ebirabo nga nsindika separate engamba zino bangabidde nga bire teziri ku ki ku musaala nga ziddamu ebyo ebyokulunda naye bwekiba ekisolo kifudde sisalwa nnyo Nime mba nkuwaddeyo emu sisalwa nnyo. Wakoma okumanya nga olina sekoko meka. Abalenzi tubabuuze be bazirimu. Kale kati kakati. Nzira bambifaanana. Oyogedde ku by'obulunzi. Ki ekirala? Naye embuzi. Mu kyalo. Naye enkoko enzungu. N'ekirala nti ssente zange mbadde nziteeka ku akawunti. Omuntu n'ogula sekoko embuzi n'ebirala ate ne ku akawunti nakugendayo ssente. Kati omusaala mbadde nguteekawa. Badde nzigirako abaana katono kubanga babadde tebasoma nze kuva lwe nagenda e Saudi abaana basoma kitono tebasoma kumpi basoma nga myezi ebiri nebatuula kubanga oyo omulenzi omu abadde wa senior form to weyaddako abadde wa university toyina muntu gweweesiga n'ogamba nti ono kamuwasente zine nanzimbira ennyumba lwaki gweyagala kukumala sirina era njagala mpumulemu weeks bbiri nze nja kukwatagana nabo nja kukuyita kojja nakati oli wa munju nja kukuyita naye ng'essaawa zino nannyini wano aba muganda wange taliwo ngenda kwebaka wano ennaku ttaano akola safaali then ninye ngende gyali naye omale ennaku ssatu then bwe nkomawo ndyogenda ndikusinga kati bona abanga olina obudde nja kukuyita gye tugenda ozimba kubanga yo weewali tetugenda kulayo si wala awo bulinga waba wala mwenda totuuka wanje totuuka ngobu wagira mu kibuga nnyo gambi protein agigula nga sinalowooza genda bweru nga sisuubira neewola nnemererwa okusasula bulinga tujja genda waawo tuteekewo ebyo byonna ebyokulonda bwe kinaabanga kitukoledde tuyinza obutadda ku kyeyo binaabanga tudde mu by'okulonda ebyo bwe binaabanga ddala bikoze bulungi nga nze bwembi pulaninga kukyebyo nyinza obutaddayo kubanga sirina kyenjagalako kano ke nninawo nsobola otutandikirako ebyo tetugendayo gaggawala ng'abalala bwe bakitwala tugenda kufunayo ntandikwa kuba nze nsobola okuddukanya wooteeri kati baako obubaka bw'oweereza banno oleseeyo n'abakyakola bendeseeyo nze nganze Carol mbazaamu amaanyi okugondera abawalako obutabalaganyo nti banyiivu okutuukiriza ebyabatwala kubanga nze ekyeyo kyali kinnema mu mwezi gw'omukaaga naye neekuba nzekka mu kifuba lwaki ekyeyo kyali kikulema embeera yatuuka ekiseera nendaba ng'ekalubi nga sikyamalako bwe tukyala awantu tetuvaawo mukyala ne mmala emyezi egyo
mwakyala famire nene abantu banji buli kibula gwokibba bawayiriza buli atewe bakiraba tebakunyega gwobere no ku pressure esimu yabuze bakirabye headset zabula za mitwala 5 nga nzira bakosi zirabangako ne bangamba nazibye nakaba headset njovu yalezi uliriza waluwe ya jo kuchala na atambula nazo mbini mbibasura yote yata katinyini zaza agataziraba agamba gwe yalongo size nyumba ata haba mtufu bote balongosa teboza bintu teba ina mlimu gwe bakola kata chenti chwe chibula ina chibu za gwe tomu nenya okay. Gwe wasimu dana wachirabieko buwe mga manti nedanga wanyiga checha singu kugu miano gamba wai sida yu kango buwe nalavu mwala gwe baita janati nga akoze n'omwana namanya nagamba kankole kubanga omwalo yateko kubanga yali mu bugubi nyonga n'omwana ngukwata ku kintu ky'omuwalabu ateko kubanga bakubanga omwana oyo fe abaddugavu nze nakwata ekisanyizo kya mukama wange n'ekisanyira mubiri zange n'akisula mu kasasiro tuse kuvayo nga sikwata ku kintu kye waina situka simanyi naye nali nakagendayo nasanga ekisanyirizo ebana abantu balina ebisanyirizo ng'ebya Uganda nanneewuunya ne nkiyisa mu biri nandaba mu ndabirwamu bwe namala okiyisaamu ne nkizaawo enkoze ki ekyo nakigyawo nakiteeka mu zibaala omuwalabu kyekyomusiimako ogamba mutuufu kinene nakinkoledde neyanza nnyo neyanza kyemusiimako n'omwezi saagumazeeko naye agonsasudde eyampadde emitwalo 9 Harezo tazidi kwa kusindika, antema na atema? Bante miela chesina waneno chenda. Nampaye mtu alokuni. Nangulila ye bidavulavu. With the HTT. Nangulila yo flaska ziri muna. Nangulila yo ne gijelo to jimanyo. Gijelo? Ngarwa chisi jimanyo. Katibu wo jimanyo. Siyo jimanyo abidamu. Tepatunda weli. Efunga mmede. Efumba mmele? Mchele, mangu nyuk speed. Hati kuwalaba wajide. Mwagama gijelo? Ewe tujide wano. Singa tuyo mchele nenya. Maybe uwa mwavulu nji kazi hindi. Yose kumeona yu. Mweli mwa. Gijelo? Mweli mwa. Uja agana? Omanisa nteze gula. Kanjira miku gijelo? Kawajiba aja kuja kwa kamera nji kulake. Ndajira wane sente kwezile. Kupaya jije musimanyi ya vitutena aviazi. Nita sobole. Katika akati? Mubutufu, echi uraga uchikuye. Mubulumi, ne mkugumi nkiriza ne mkugumi nkiriza. Yes, tu waliwo wakwasa nako. Waliwo? Okula angira. Okula angira? Mubutufu chibadenga chikuruma. Nyo. Katiruwa hachi mubonda wa sazeu segawa ya wakuchiba. Segawa mwami mulonji. Mukakamu. Ate echilale bintu ya vikwata mpola. Bino bintegedde mu lunaku. Nzize nga nkufollowinga nze. Sikuwulyangako question mark. Ate olunaku bayinza nze abaana okunsha yalingira emirundi ataano. Ne mbagamba namulabidda ne bwe mbasa kulaba mbagamba nakalabidda ka video ko. Basobola okukola ki? Okulekera awo. Buli akulaba sega awamulabye yazizaayo janati oyo n'asindika. Boddamu okubikkula n'omulala. Nenkeera kati nembeera kale ku message zo esimu zaffe bambi zijjula oba kitegeera kale nze sinakulabako complain yonna ate nekisanga ng'oli kojja wange ekyo kikulu nnyo kojjaawe etulirwe tuli omuleeta ebyomwetikidde kojja wange ajalya sekoko tugenda mu Christmas alinde kojja wange ate bwe mba wamuwa simuwera mu kamera gamba wallahi Wala. Billahi. Billahi. Tallahi. Oina kojja omwana wetuli. Nababidi. Atali bomba. Nomulala ali mabikao. Abantu naye kwesi bambaganda. Nomulala ali mabikao talali kanyo. Ate naye mwagadde. Eji. Musiri se bintu yake. Ni kola ya sati nayo jagadde. Onzise. Sibula muganda wange banange Sala, I salute you. Sala Narega Dubai. Mama Clam. Bambi I salute you nkwagala nnyo. Yada agala tujje kiro saawa 3. Bambi ticket yatutawanyiza tebatuwa de ticket mu budde bambi tomunenya. Jukira ali Dubai.
tiketi teyagira byo kone yabadde abambi nga abiteebereza bambi nange mwebaza omutima ogwo omusaasizi n'omulungi oyo muganda wange muganda wo waddala oba kati ebyo bikwebyo kojja bireke tobinonoza kubanga wononoza nyinko kokyerya togirya okay nze mbagambye muganda wange gukirekawo Ah, uyo salo musibude. Salo musibude, sibula Ares, sibula Agi, sibula Juliana, muri banji. Sijasobola ba malayo. Ares, Juliana, Mutesi, Agi. Nani awo gwende sewo? Okusembe. Ne Shadia. Okusembe omwami kabadde kachi. Tata abana. Kabadde kakodyo. Nengo wedde mama. Nzite gawedde. Oyina ebyo byagala okwongera ke. Nedda kojja mmase. Ebambi nawe nkutumiddeko taata w'abaana. Kakola endondo n'agamba lwa chance endyayo. Tagenda kukola ntono. Tutumidde ku babibi baffe. Bana bali ebweru. Batumidda tebala ba YouTube wawe. Banange ndowooza omukyala muwulidde tugenda sigala nga tukonnectinga naye. Abadde bambi mukyala mukakkamu ng'alina emboozi ezaamu amaanyi. Abadde mugumiikiriza asobodde okukola paka watuuse ku buwanguzi. Kale pulogulaamu ya leero sali newakubadde nti abadde agiyingiddemu wakati. Nga atandise okugigootaanya gootaanyamu olw'ennyambala kala zaalemeddwa okudisayidinga naye aboneredde era ndowooza tugenda mu nazo omwetango atukule kale nsigamu nshi